Kitundu kya 37 kamuwatandikira kugira kwata. Engo teyegomba kufuuka mpisi. Ŋŋaali tayinza kwagala kufuuka nsega. Ey'omuto omwereere endi y'obubi. Bikibgo byoyogera wano nyapu nja kujjako. Sagala kuntawaanya. Wano ffe tuli mu kuyiga. Engo teyegomba kufuuka mpisi. Ŋŋaali tayinza kwagala kufuuka nsega. Ey'omuto omwereere endi y'obubi. Entulege y'ensinge yalangajja era etambuza essimbo tayinza kwegomba kufuuka kakima. Bannaffe abasoma muyitiridde okwegomba okufaanana abazungu ate bo abakazi bammwe bakoppye ne bayitawo. Nammwe ne mutabagambako mulinga abatakyali basajja. Anti mu biseera eby'edda omusajja omukyolo ategeera yakomangawo ku mukyala we bwe yabanga akolanga ebitajja. Oluwombo lw'olulimi ku kyoto ky'okumanya. Luba luwombo lwa lulimi ku kyoto ky'okumanya we tutambulira n'okubeera nga tuyiga ne tuweerabira nti omusama Sekandi Kakembo Juma yakutuusaako n'omukyala n'abakyala w'abakyala. N'olwekyo tubeere nga tubeeyimirizaamu nnyo, tubeere nga tubaagala kubanga nabo beewayo okubeera nga batambula naffe. N'olwekyo tubeere nga twebaza abantu abo ate abeewaayo okubeera nga bagamba era okubeera nga bo bakyalina mwoyo gw'eggwanga, mwoyo gwa lulimi lwabwe, mwoyo gw'okumanya, mwoyo gw'okuyiga. Bo ne bagamba tuteeka okubeera busaali okubeera nga tuvujjirira ebintu nga bino. Ekintu kye bakola kya ttendo nnyo, kya ttendo ebitagambika. Mwebale nnyo ate mwebalire ddala. Tubeere nga tutandika akatabo kaffe, temwerabira tunaatera okukafundikira kubeera nga tukakuba olukwi mu mutwe. Ngenda okumalako olukoloddoli lw'olunyiriri lw'emmotoka nga bandi ku lulenge. Baafuuwa eŋŋombe ey'akabi nga bwe bamyamyansa n'ettaala zonna. Ekuba omunaku tekya kubanga mba ntandise okubasooloobako ate emmotoka n'etandika okusikattiramu ng'egenda okuzikira. Kubanga mba ntandise okubasooloobako ate emmotoka n'etandika okusikattiramu ng'egenda okuzibikira. We yazibukukira etabe buto emisinde ate we neekangira nga ngenda okuyingirira emabega wa loole yali eyimiridde mu luguudo ng'emabega teriiyo butaala bulabula nakaaka ebiziyiza. Emmotoka n'eyimirira, abangoba baayitawo ne bayimirira mu maaso ga loole. Nali nkikiyita nanjasa emmotoka nzire emabega nkyuke nzibuke nga baagobye dda. Nawamatuka mu mmotoka nzibuke, omu yandeegamu emmundu nandagira nyimirire mbawe ebisumuluzo by'emmotoka. Nange nayimirira ne neekwatakwata nga binoonya mu nsawo ndabiriza ow'emmundu musoonookereze ngimugyeko. Mba nkyetinkuula lugabana nnyamba omuntu yakololera ku loole munda
Mutundubaali Luleega Mmundu yakyukako katono mutwambalagana emmundu yagimusikako n'engusula ffenna ne tusigala nga lonsa twagundagana amakonde eryalaba eryalaba Muyiisa n'ayita bajje bamuyambe. Nalwana bwezizingirire era kyesaakozesa kwolwo nga saakitonderwako. Singa era tekyali kintu kyankubwa mu mutwe kuva mabega, olutalo nali ndulinnyeeko, naye nga bwe gwali nagenda okuddamu akategeera nga ndi mu bbuutu ya mmotoka, munda n'omutwe gunneetooloola era gumbobba okuzaama. Emmotoka yo yali eyimiridde. Nagezaako okuwuliriza ebifo ebweru naye nga siwulira bulungi. Nalindirirako nga bwe nnoonya akuuma mu ssaati ebyembi nga binajja, kwolwo lwe nali sikataddemu. Engalo zaali zimbuulidde nga nali mu mmotoka yange. Nagezaako okwekyusa naye nga buli wantu wannuma, bwe ntyo ne ntandika okwezza ebibatu naye nga siwulira kintu kyonna kyenkwatako okuggyako olubaati lwayo lwokka. Najjukira ng'ebyuma n'ebintu ebirala bwe nali mbiggyemu ng'emmotoka egenda okwozebwa nesibizaamu, bwe ntyo ne ntuuyana. Mba nterebukidde ddala naye nga nkyatabaaza, engalo ezitaalina kye zisuubira kukwatako ne zikoona ku kuuma akaali keewajjise mu nsonda ya bbuutu. Nakasika mpola nga n'entunnunsi zinkuba ne kasookayo. Mu kifo ky'okusanyuka natandika ate kweraliikirira obanga kanaakola era obanga waali wampulidde nga nkokota. Nategereza era bwe saawulirayo kanyego ne ntandika okunyegeekereza bbuutu n'akuuma nga bwe nsiriikirizaamu okuwuliriza n'okuwummulamu. Ddaaki akasiba keenasula, bbuutu neyeggula n'ekakaba n'entuula n'eningiza ebweru. Emmotoka gye nalimu yali ekooleredde ddala ebbali okumpi ate ng'eriraaniddwa emmotoka endala eziwerako. Abantu bonna baali munda mu bbaala, ebidongo gye byali bisindogomera nga n'obulali bweyitakuli. Okukoobeera kitegeeza okuba nga yali esembyeyo. Kati eno emmotoka yali esembyeyo, kyagezaako okutegeeza. Nava mpula mu bbuutu n'enzika nga njugumira, nzena n'amagulu biwuulowuulo. Bambi ebiwuulowuulo
omubiri kuzimba naye nga bw'onyiga mulinga omuli amazzi naye nga temuli mukka mwereere. Nasaanikira buutu nga nkirako ow'amayuuga ayita ku lutindo okwegendereza, n'oluvannyuma ne ŋŋenda ku luggi awatuuba ddereeva lukwatako nga lusibe. Kyokka ng'endabirwamu teyaseeseddwa kukunira ddala waggulu. Bwe ntyo nayisa omukono mu kituli ekyasigalayo ne nkwata mu kafo akeekusifu awaali akapeesa akatega bbomu ne nkanyoola. Olwo bbomu n'ebanga etegeddwa. Namanya nti singa ate bankwata ne banziza mu mmotoka eyo, nze nabo n'emmotoka twalivvu. Mba nvaawo ne nnengera omuntu afuluma okuva mu bbaala. Nagalamira wansi ne neekulula nga bwe njavulamu awamu okutuusa ekiyamba omumizi nange lwekyannyamba ne kimira. Ekiyamba mumizi kibeera kizikiza. Neewalula ne ŋŋendera ddala awakwafu ne neekukuma. Omanyi saali mugenyi. Omanyi saali mugenyi mu kifo kino kubanga nateranga nange okuyisaayokko ku lubu lw'ebigere ku lw'omukaaga nga luno nyeenye kugaliba enjole. Buli lwe nawuliranga akakuba oba akamenya ne mmaguka nga ndowooza nti bandiba nga bangudde mu buwufu so nga amatu gampuubaanyiza buwuubaanya. Ne nfuuka nampulira zzibi. Obudde buba buli eyo mu ttumbi, mmotoka ne zitandika okugumbulukuka era ŋŋenda okuwulira nga neeyanga esimbula ey'ejjawo olwo ng'emmeeme lwenneewanula. Luno nno twali tusisinkanye era obanga bulijjo baali balya myungu, ku luno baali balidde butanga, baali bakuuma lubugo lugwayo nga lubaale mubbe. Nalowooza engeri gye bannaatunulamu nga basaanukudde buutu nga siriimu ne mwenyamu. Navaawo ng'obudde bukya era naggukira Lungujja ewa mukwano gwange eyampa ebyambalo ebirala. Nanfumbira ne kakaawa mbugume era nankeeza okuntwala e Bugerere ngire nga neewogomako eyo nga bwenekkaanya embeera y'ebintu ebyatuuka ku Gakkondo. Nabisoma mu mawulire nga wayiseewo ennaku. Byali bigamba bwe biti: luli mu ttombi abantu b'omu kitundu ky'Emitalamaliya abaliraanye oluguudo lw'e Masaka baawulira okubwatuka ng'okweraddu era abaakeera mu kifo we kwali baalaba ekikangabwa ekitagambika. Awo wonna okwetooloola ekifo waali wabunye obuwerowero, obutundutundu bw'ebyuma by'emmotoka, ey'obuyonjo, obugumbagumba, obufiififi bw'ennyama y'abantu era nga n'obumu bulengejjere waggulu mu busanso bw'emiti. Kyali tekisoboka kwawula yadde okumanya omuwendo gw'abantu abaali mu mmotoka eyo.
gye baali bava gye baali bagenda tewali era amanyi ntabwe namuzisa eno kwe yava, wabula bonna abaatuuka we yagwa bassa kimu nti ye yali yasingidde ddala obubi mu byafaayo by'obubenje bw'ebidduka mu Uganda. Bwe nagattaagatta ebyo ebyanyumizibwanga ne ntegeera nga emmotoka yange we yazikirira n'abaagirimu. Ekigambo kya mmotoka eno okutokomokera ku ludda olw'e Masaka kyandeetera ekirowoozo ky'okwagala okubegerako erudda eyo, naye ng'enkonge eyeekiiseewo bwe butabaayo na mulimu kiguumaaza mwe nnyinza okwerimbika. Naye ng'abyedda bwe baalugera nti obuttanaziba lugwayo nti tolusindirako maluma. Nange mba ndi awo ntunula Gantaala nga yiiya ono yali amegeredde bulungi atunuza essanyu, anekeredde mu boodingi enzirugavu etuukira ku langi ye era erabikira ddala ng'ebyembaale era ng'alabikira ddala ng'ebyembaale yabyeyambulula. Ebizibu byonna yali yabyeyambula. Tunula Gantaala, tunula atyo teyeefiirayo. Twalabaganira mu maddu kubanga twali tetuddangayo kusisinkana kasookedde nga twamukambaale. Bwe twamala okulamusiganya omugenyi n'annyanjulira amatooke n'omutasalanjala bakadde be bye bampeereza. Mutasalanjala ebeera nkoko so nga banjagala. Olaba baaweereza omuntu gwe batalabangako. Ko ye mazima n'owanyamba nali nja kufiira eyo nzenna era kati singa nafudde. Ko nze nti wali mulwadde? Ko ye newankubadde saali lwatu oba abawala ababiri abansookayo tebaamanyikako gye badda, olwo nze ne sigamba nti nange gendandikutte ne bambi newamponya si byakwogera. Ko nze awo nno wompeerera. Ko ye kukuweera nga ki? Kale saba kyosinga okwagala nkikuwe. Ko nze weepanka nga nno bwe kinaakulema. Ko ye nnyabo nga kinnema kitya? Ko nze tekikulema ne bwe kiba nga kigula masanga. Ko ye era nagongezaako. Ko nze ng'ate bwe kiba muntu nga gwe. Ko ye nyabo omuntu kale nange ngontwala naye oba ndikuweera kyokukolaga okusinga kwange simanyibye ddala okuggyako mpazi nga gwe okiŋambye. Ko nze kukikugamba gwe tonjiyiza. Ko ye nti bambi nyinza kuyiyiza gwe ate n'otakyagala. Ko nze butakyagala sirabanga agaana kiyiyiza. Ko ye nyabo weebalina babigaana bangi. Twatandika okunyumya ku by'embaale era mu mboozi eno mwe navumbulira
nga bwe waaliwo ebintu ebimu bye nali mbuusizza amaaso. Yiiya era yantegeeza nga bwe yali kati akola mu kimu ku bitongole bya gavumenti e Masaka era ng'asula n'omuwala mukwano gwe. Yansaba ŋŋendeyo olumu mbakyalire era ntwaleko ne mu bakadde be abaali baagala ennyo okundabako. Nsindika asitamye. Ennaku waayita mbale nga mbissaamu ngatto kugenda kutta bugenyi, anti nga baalugera dda nti omugenyi omuyite lugwayo nti ajja avunja. Lukonge yavunjibwa. Okukyala kuno kwanviiramu omuganyulo munene kubanga mwe nafunira omulimu ogw'obwamakanika mu Basango Motor Spares. Kampuni eno yali etunda ebyuma bya mmotoka ebijja n'ebikadde era ng'eddaabiriza n'okugolola mmotoka ezoonoonese okwo nga kw'ogasse obulimulimu obulala. Bwe namala okufuna omulimu ne mpangisa omulyango mwe nnaasulanga era ne tukkaanya ne yiiya mu kifo etunaasisinkananga kubanga natya abantu okutulabanga olutata nga tuli fembi, si kulwanga ensisinkano bwetaba ya lumu nga wabaawo ow'ennimi yatulabako embaale n'asuunya kubaayo ne batuwondera. Nakuza enviiri ne ziduuma ne zikirako ez'ekitengula okossaako ekirevu, ekisongovu n'essulubu ginalanga ku busongezo ne ndifaananyiza ddala ng'erya Kasooba bwe nalirabanga mu buto. Omwana ono yayagala Kasooba. Nayambala ebigatto n'ebigoyegoye olwo omuzimu gwa Kasooba ne gwegalulira ddala. Bakama bange bansiima olw'obunyiikivu, obutetenkanya n'obumanyirivu mu by'amasannyalaze bye nalaga bwe ntyo ne bankuza mangu. Kino kyansobozesa okulingiriza mu bimu ku byama ebikulu ebya kampuni eyo osanga byesandirabye era e Masaka gye nasinga okwanguyirwa omulimu gwange. Weewaawo waaliwo obuntuntu obwagwawo naye ng'okutwalira awamu Masaka yali wa mirembe gyendi. Akamu ku buntu bwenjogeddeko kaagwawo nga ndi kumpi okulekulira Masaka kubanga ebintu ebisinga bye nali neetaaga okubegayo nali mbikomekkereza. Twali tuva kulaba ku bakadde ba Yiiya nga tuli mu mmotoka gye neeyazika ne tulengera emabega mmotoka etusimbyeko. Neewuunya ye yali ewamattuse amangu kubanga oluguudo mu kitundu kino lwali lwetadde ng'olugenda eddamba, kyokka twali tetugirengedde wala n'oluvannyuma nejja ng'etusemberera nga bwe kyali badde ku mmotoka yonna eri ku gaayo. Eno twali tugirabidde
eno twali tugirabidde awo ng'eringa ewaggirira okututuukako, munnange yalaba etusibyeko n'ansaba nkendeeze ku misinde ngisegulire eyitewo. Kino nandikikoze singa nali sitandise kwekengera mmotoka zinva nnyuma nga zijja yiriyiri ng'eyo olw'ebyo bye nali ndeze. Kino nandikikoze singa nali sitandise kwekengera mmotoka zinva nnyuma nga zijja yiriyiri ng'eyo olw'ebyo bye nali ndezebwako, anti nga baalugera dda nti nali nkirabye lugwayo nti ava ku mumwa gwa nsawo. Bwe ntyo nayongera bwongezi muliro ne tugenda kisakkuluba nga ngugubidde ku siteeringi sikyatemya era n'omumwa gulumye. Mmotoka zombi zaali z'amaanyi, bwe ntyo ne mmanya nti ekinaasalawo eneereka ginnaayo bumanyirivu na bumalirivu bw'abagoba. Nasabanga kimu kyokka, butabaawo kintu kisala luguudo. Tuba tugenze bwe tutyo okumala ekiseera ne tutuuka mu kkoona kaweenyoole. Naweta emmotoka n'empulira ng'esigaddeko namuziga bbiri era nga n'ebigere wansi bijugumira biringa ebisanyaladde. Koona kaweenyoole lino liba ly'amaanyi. Mba naakamalako nti ekkoona loole neeva ebbali w'ekkubo ne yeekatta mu luguudo lwonna n'erwefuga. Nali sisobola kusiba mmotoka, bwe ntyo ne nnyongera omuliro ngende waakiri nenyigirize mu kaagaanya akasirikitu akaali kasigadde ebbali mu buddo loole mwe yali eyolekezza obwanga ng'osanga mpitawo. Munnange yeebikka mu maaso nga bw'agamba nti nyabo Katonda wange. Twali tuyiseewo, nawulira okubwatuka okw'ekitalo ne mmanya nti abaali batugoberera baali batomedde. Saatunula mabega yadde okuddiriza ku mbiro okutuusa nga tuvunusa obusozi obuwerako, ne ndyoka nsiba mmotoka ne ngiza ebbali ne nnyimirira. Nali njugumira n'entuyo zinkulugguka, munnange yannemeguzaako nga bw'awejjawejja n'okujjonkeramu. Twasiriikirira okumala akabanga, n'oluvannyuma ne twekankamula ne tweddaabiriza n'ensimbula mmotoka era twatuukira ddala eka nga tewali anyeze munne. Naye tebakulimbanga nti namanya nti nkole bwe nti ne bwe nti kye kinaatuwonya. Bwereere nalabirawo obulabi nga tuyiseewo, bannaffe baafiirawo mbulaga era mu mmotoka yaabwe mwasangibwamu amasasi n'emmundu ziserubwatuka. Ekisaaganda ky'ebisumuluzo
awamu n'ebintu ebyateeberezebwa okuba ebibbe. Ffe tetulina n'omu bwe twabulirako ku bintu ebyo, si kulwa nga tweroopanga enseenene. Ebyo bwe byayita ne nteekateeka ŋŋende nkolereko mu Kampala kubanga eyo ate obuwuufu bwe bwali busonze olunwe. Kantandika ekitundu ekiddako yinza okuba nga leero kale kantandika ekitundu enamba yange 773 27 61 27.